Friends, oye, unapuwa alero, atuli wale ni mguwangi ya Marrakesh, msore mchivuga Marrakesh, mguwangi ya Morocco, atuke na samba tini wana paranija, timu yetako vini piresa, kujisembe mchivinja, mtuli na ya chivinja F, atuke na timu nila, kweja esatu, mpire vili, kweja esatu, tete vili mgoro wandene, msotu ina Ezonga unapuwa alero, okula bantino tukuba timu yeyo, oboli ya utusobolo kwa bantino tutangaza kumikisa njafejo kwa mchivinja uchimugambia kwa F. Nenga tuingideo ba Maseeka Munsiike yebe Yemizanyo, ane program ya feyaru mbo, unakurwari unakurwakune na kuzomwe ziri musambu mwezo ugomwe nda bili ya bili mwesa. Tupi njinyobi wabo subilo unakurwari edo, waliri wenatambulide mchikupo cha fecha Vipers Fans Cup, wenatambulide waliri yebo ronde, ngenda kuwa, bionda benebi ya badeo ngenda bikule, ndikule tedo unakurwari edo, then Uganda Friends njikonye ko kawo then waliri kutimya banafa baba Vipers Sports Club wali uko ku mauli lawo amgana ngese chanze ndo zaga isiza kwa wali ku machamu update ya fe omusambi gonkaro gonkaro ndo za sobodo kuba anti no asula otawulo jukira signing ndagano ya miyaka ebi nenda jirinze na kugwa ro kuba anti nabale tafuna regular football ngabo yali assigning ze wali eri yasobodo kuba anti natambula kuva ku team eyo no mutendesi nyinyi nyinyi ndabye ko kawo speculations ziva ko kawo ekitende ebintu binzo obutatambula bulungi nnyo ngabo injo kutegeza ko
kukawo nensonga ndala nyingi nnyo okuva ko waliye bweruwe gwanga bisubiro nako rwale mu program ya fenu jonga mbye rumba nenga mukulikeyo nnyo mwe namwe na ababadde ko mu manyo musumba wonka kasa program eyo akole didala bulungi nnyo ndozo ize bingi nnyo na dala gwa abadde ko ku KSTV side yawo naona wasunzira kubanti nokola chi otrabira dala bulungi nnyo esawo eno njagala kukwasa Maseeka Munsiike ebyemizanyo samwe omwanje asobola kubanti nno atto tuya watu kugenda okutandikira ebyemizanyo nako rwale nenga Bamaseeka bonna bonna full house ya judeda so subira bingi nyo lunako lwalero era gwe nkusaba kubera ko paka waliwe tunavira ku mukagana insonga zijja kuba zitambudela bulungi nyo fena tuyimba chimu Uganda Queens oye fena tusigala nga tuli wa na Uganda wa the Queens always tubera mu kibalo ne tujja kufuka mu Nigeria nzine Nigeria njiwagira na atendi mu Uganda chinga katako kuba anti njiwagira bingi tugenda kuba tubitunulira Simon ngabo abikonyeko shortlist waliyo ya Barondo ya furumye na ye naudo kubati ya wadeko techikula maulile olo kubanti elija ali musaudi yes gola ziteba na yato wangu dechi olaba techako ze maulile kuja kondo za Rashford wagizwa Manchester waga miracho mvuko ote ya wadeko golo ya zikuba na yate ya wangu lachi chivuzo na chowe chiri ya wangu la Premier League Karabao yekaye kagwe yatekayo so basajja ba wangu la World Cup ni ba wangu la Champions League gwa Karabao ngoja toswa kuogere soko buze ku bantu se chance Peter se ne wali ali mu mpaka ezimanyi dwanga ezatani se USA Open uyizo gamanti agena maso kwa ikanga tojira atuse wanyumira oboli ya kusemi finals tugena kula vikanga tutaniko kuziraba noruna kukutani kila dalore ncha mbami walieri wepo nemba chalanga agena maso nukula vikanga weku waka zanyako utele vunyo walieri mpaka ezinadela kubula ya mawanga agena kula vikanga oboli ya ugadamo kutojira tula vika wa France wa Samba Grace Netherlands jaria Samba Grace France jivali bagena kusamba wa Denmark abona jivali mpakezo tuja kula vikanga tukuminyala minyala mpire jo na waka papulo ya kula vikango woli yao woli ya nga uokoza atenga wafuni yako echo kunywa patukua kumipira ejenja ulongkwa gaza kwa gaza ukula ok waliku saa nga mukaga nenda chikezi guwa mwa utujia kuwa tuwasibula ate tugendewa msajwa kutonda Solomon mukisenza na kutendeleza mranja wa tugenze wa David walieli na ya tuvuze kukao then wetuva tugendewa Agre director Agasha amajani gafago mulembe katale kwegali agwa ja kongere chikonako Imara Hotel na uba teka msenta ambasada wali Simon deni atina au products walieri aji tukula msiza kwenyosevo safiri kwa tukua aso kutembea wamune ahu drink buza kubantu sevo David tugende maso David kutelevu ngabu lijo uliwezi wela sawa tano chitundu tubatu wagobie umalo kubela nga tukusoso leabio nebio mizanyo bia wandia tazo kubela ngo manya enyumbe vere jude Bamaseeka bonna babeera munga mwebali utukukido la leo nga zile na kuzo mwezi musanvu mwezi kwa mwenda mwaka bili ya bili mwezi satu nyizo kugamba nti Manchester United ekala ambide gamba nti Antony fete tugenda muja kutimu ebibyozi byetuulira mbu simanyi Brazil ya musudde simanya ine misange jingenda maso pako kutusa nge kirange kiwandike ekyo kifuso official nga police e confirminze awo we mulundi gukagwe tusobola okubera nga tujja kwata Antony tumuje ku team naye watali ekyo musambi wa Manchester United era agendera dala maso nente katekezo okubera nga a traininga we waono okubera nga yetegekera dala games ezigenda okujjawo nga tuvudde mu international break nyinzo okujjukiza nti lunako lwaleero lunch awo era weri mu bujjuvu nga bwe twabadde weero lunako olwajjo nolwaleero njagala okutegeeza n'okwongera okujjukiza nti teweerabira bera ngo tunulire essaawa yeeyo weziwera ssaawa musanvu solo mpola mpola onnawo oli obeere ng'osembera kumpi awo ojje mu lunch awa omusumba ajja kubeerawo Solomoni okubeera nga tutwala mu maaso naddala munaku olwaleero nga tugenda mu maaso ne lunch awa ebyemizanyo tulina binnyongera Bamaseeka bwe babikonyeeko bazze nga basunaasunako mpola mpola naye okutegeeza nti mu bujjuvu bwabyo ensonga lwaki tuba tutuulawo buli lunaku okuva mandi paka lwa mukaaga okubeera nga tukutuusaako n'okumenyeramenyera buli kimu kye wandyetaze okubeera ng'omanya nga twanalyizinga mu bujjuvu juko David mu studio nange mwendi ntudde okubeera nga tukutwalira ddala paka ku mukaagaana ya tugenze walieri ewa Agre director Agasha naye ku WhatsApp tetugenda kusampulinga waliwo kembeera eriwo okujjako ku masimu tujja kufunayo bannamukisa batano naddala ku mpira gwa Cranes otugamba bugambi manya ne wosinzidde ne prediction yao na yeto kubanyuba kulembeze fetrese ku mpira gwa fe ba social media coaches ebili technical tubirekera abakungu ba fufa no mtende simicho team ngabo anajireta gwa fe gwa kuwagira buwagizi ateto tubuza kugenda kubera ku TV chi okuja ko singo tubuza KSTV mugenda gulaga au tusobola kubulira na yeto tuogera TV ndala mujja guno nyako yo naje mugunonya tugenze wa Agre walibuza ku bantu Agre
Mpazi, mwami mwanjo kusokela dala. Nzo mungu wabade tiba wade attention. Makasi Rashford kubela anga ya jidwa. Wabado chisubila nao? Kubange wata ina mpira kwa kakasa. Na ya te. Kalabao si chikopo. Tuma wangu la kalabao. Soma wache ate Bvudeyo chikomentinge ko. Tuina kaba saminga Judy Bellingamu. Tubela kone Martin Odegaard. Sakone Bukayo Saka. Teba ina chiba wangulo. Webi yenje biebili mkisaidi body zaabwe. Na ye atenga kuwebali uwele. Eya wangula taliku. Abata wangula te kuwebali. Chejo chengu gamba. Nete dokuwe langa nchogila kukubwa kwe komenti ye badenti. Chaina chia wangula. Ochilaba. Bali teba ina ya dene. Nebuso wani teba afu na yo. Na ye. Kumbuza kogwewe na ye kumide kuruba sports. Siwe wale kubela ko. Weziwe la sawa tanu. Nechitundu noga anti. Njaga kumanye bifa Munsiike ye Yemizanyo. Wano munda mugwanga sakone bweruwe gwanga uja kubo bimanya bulungi nyo timu ya fe national team tujisabire nyo kuwolu na kuluwa lero eja kuba yitawo okubelanga yesoga wali mu gwanga lya Ivory Coast mpaka ezija kubera yo mwaka ogujja wali mu AFCON tujisabire era kyensubira mu mutende simwe sigira dalalo akwa kujja kuba gwa nyondo na era ajja guwangula nzi amu kujukiza Agasha African tisa kone Agasha Green Branded Tea Agasha ono musange mu supermarket si zona wano mugwanga musange mu wholesales ezenja ulo musange mu chikubo jali bulungi nyo yingira supermarket yobuze Agasha osobola kubelanga omufuna nagamba majani gano gakuyambira dale bintu bingi boboga koze sato sobola kufuna ndwade za mutima ndwade za pressure ndwade za lusazi ndwade za cancer wenjogera ku cinnamon wenjogera ku kisubi ochitegera dala bulungi nawe ate ayagala akawo ku chaiwo obo chitegera dala bulungi funa majani gano osobola kubera nga gakukolera dala bulungi ya kakati ndoza twagala kubanga tugenda ko ku AFCON mpira mingi nyo naye tujja kutagula ekibinja kya Ghana gano mpira ogoba gwetaaga tulisa amaliri Central African Republic bo betaaga win okulaba nti bagenda wali eri ku ntiko naye gujja kubera mpira muzibunyo sawu mu yakaongezao mwamecha diembera kasoka jitekeyo AFCON tuje